ekibinja kyaba komando chaya ulibuamu bubinja busatu. Akasoka kakwa sibuvunanyizwa bw'okulabanga abaisiraeli bebalina obuvunanyizwa bw'ekisaawe Entebbe mu kaseera ako. Ako ke kabinja kaba paratroopers gabakulemberwa Kano Matane Virinai. Akabinja namba 2 nga kayitibwa Golan era nga kaali kakulibwa Kano Yuri Sagi. Oyo yalina obuvunanyizibwa ku nnyonyi C-13 Hercules okusembeza ennyonyi eyo okumpi n'ekizimbe abanunule balinnye mangu era bagibweyo mu bwangu ng'omulimu guwedde. Akabinja namba 3 kaatumibwa Sayaret Matkal nga kakulemberwa Meja Shaul Faz. Kaali kakuvunaanyizibwa okusesebbula n'okwokya ennyonyi z'okulwanyisa ezaali ku kisaawe ky'amagye Entebbe. Ekyali kigendererwa kwe kuziyiza ennyonyi ezo okubawondera nga bamaliriza ekyabaleeta. Eje ly'Abaisiraeli bakomando lyatuuka ku kisaawe Entebbe nga 3 July essaawa 5 ez'ekiro. Ekinyonyi ky'emigugu bwe kyagwira Entebbe n'enzigi zaakyo zimaze okweggula. Omumwafu butukamu emmotoka zi benzi enzirugavu ezaali zifaananira ddala eza Pulezidenti Idi Amin ziyatambulirangamu ku kwe kwali n'emmotoka ez'ekika kya Land Rover ezaamuwerekeranga. Wabula ako katono Abaisiraeli kabasuuleyo. Abaisiraeli baali tebamanyi nti Pulezidenti Amin yali yakagula benzi enjeru gye yali atandise okutambuliramu era nga n'abaserikale eyo gye bamanyi. Kati zi benzi enzirugavu bwe zaali zitandise okuseeyeya mu ngeri ddala Pulezidenti Amin nga bwe yajjanga ku kisaawe, abajaasi abaali bakuuma baawalirizibwa okuyimiriza zi benzi ezo. Mangu nnyo bakomando Abaisiraeli baabakuba amasasi nga bakozesa akabundu akataleekaana naye tebaabatta. Kyokka omu ku bakomando eyali ali mu Land Rover yali eva emabega n'abakuba ebyasi ne babatta. Olulumba ne lweyongera mu maaso. Akaseera ako ddala kaali kazibu eri buli muntu eyaliwo mu ddakiika ezo 9. Weefaananyirize ng'eyaliwo mu kaseera ako ng'oli omu ku bawambe nga weebuuza oba nga ky'olaba kiyamba gw'omuwambe oba kikwongerako bulumi.